Mukulu. Letereera awo. Bassebo ne bannyabo, tusanyuse nnyo bbala lunaku olwaleero. Ono omusajja gwe mulaba, fe abamu nga bwe twavudde abamu ku mikwano gye, batusaba nti mikwano gye gyonna gyasobodde okutegeera ekintu kino, naye fe abamu ku mikwano gye twasazeewo ne tugamba ku bintu Mariachi byatuyamba ffe nga ffe, byatukolera. Gamazima tetulina kyetusobola muwa, kuba buli kimu akyetuusaako nga bw'akyagala, ne betutasobola muwa byonna byonna abyetuusaako. Naye ne tugamba, General, ekyokukola kye tulina okukolera, just katukusanyuseemukko mu guno omwaka, netugamba ffe nga ffe katwewe ne tukolera surprise eno ya birthday. Tubadde tusaba, muganda wange, okkirize keeki, ekintu kye tukoledde. Keeki eyise mu ttiimu ye aba Chelsea baziruwa, the Blues. Ate ekyessanyu kyennina ekirala nti we tubadde tukola surprise eno, tufunye n'omuntu omulala, naye omu ku bantu abasinga okwagala nti okumwagala. Tubadde tusaba Mugagga Don. Don Chris, obadde toli mu puroguramu eno, naye gwe oli muganda waffe. Buli kimu, kuba ffe abamu kufe tukutuukirira, wabaako ne byotuyamba. Tubadde tusaba weegatte ku mukolo guno, taata. Tubadde tukusaba busabe. Yimuka ojje weegatte ku Omukumireko mu ngalo, musajja musambi w'omupiira, azanya 9. Ate ne ttiimu namba Mariachi Mariachi FC. Mariachi FC weeri. Naye musajja kubanda mwambazi obundi yesitugisemumakinga the Blues, the Blues emaziruwa Chelsea. Ate nga keeki eno ekoleddwa Libya. Sembera wano, Doni, njagala nkwagala wano wakati, Doni. Okay. Bateeseteese obulaba nkuta keeki. Bane cakes by Lydia, omukyala wuno ayagala Cakes by Lydia. Graduation, mbaga, omukyala wuno byonna yabimala. Byonna abikola. Ndowooza mulaba bwerabika obulungi ennyo. Basaba ne banyabo, Esebo. Essaawa zino geno mbadde nsaba nga tetannaba kusala keeki eyo, tusooke tukwanjulire abantu wetubadde mu kisinde kino ekyokubeera tukolera surprise eno. Ekisinde kino tubaddemu nze Kisaati. Wa dakiika 2 tasobola kalakata muntu naweza oyo dakiika 6 azisya ki ali mu banka. Badakiika baba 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 nina meeting, nafuluma okanya mugamba, "Don, mbadde nkyayagala funa akuzikiza." Bweyafulumye dda, naye awa bodaboda omugamba kiri kitya, kanzijeko essimu tokole batyola element. Bannange, Doli Kristo amambe bazabagako obutaba na maanyi. Mwebale nnyo, tekibakumi nga muli balamu okwegatta ennyo nakuba nekutama, naye siina maanyi mabuulira ye nze manyi n'okulabako obulabi. Yambala nteredde, yambala nteredde. Wowe! Ekirabo kyamaanyi oba nkyambalire wano, sirina bwe neeyambula, ndi muntu mukulu. Mujja kundaba olubuto mugeye, maama laba omwoya. Sanga abakazi abatali romantic, naye abaana babagaga obwoya awana buwane. Wow, nice feathers kustomakayo, laba obwoya nabukunyula eyalefote nakakungula nakafuba bulungi. I like it, nekafuumuuka, naye netwakangula gyekabuusu, maama olinga embizi. Ah, omukolo gunyumye. Doni Kulisi, taata webale. Mukama akumpeera omukisa, webale kunjagala banne nsimbe. Taata webale, nyebalire ddala. Era njagala kujja ku ofiisi, ekifaananyi kyange okikube kibeere wali eri nga nsonga ku nnyonyi ng'abantu bafuluma Uganda bagenda kunoonya sente na kucakala. Okitegedde, billboard ennene ng'eri ku ofiisi wali nga neetisa ebigugu ŋŋenda Bulaaya, ambassador, si bwe kiri sukuta? Olaba kasitoyo tubanga ofezo oba otambidde otama mwakula mutya gasiya bulolo nzize nkuguutana toli kulisa asibye ekyenjogedde ate ono waawa toli ku bagenyi genda naawe. Gamba. Eh. Aluna Towers. Aluna Towers. Tuli luddawa? Aruna Towers Entinda Sky Pins wesangibwa. Tutwala abantu ebweru kufuna omulimu, ayagala okucakala, ogenda ku kibanja mpola. Aruna Towers Entinda Sky Pin wesangibwa. Aruna Tower Ntinda. Enamba era ng'eyammwe. Onoona kusigaza ssente ko gwe mazima naye nja gikwata oluddako nzija nayo gira gira leero mazaalibwa tonumya nnyo omugole ekibamuna. Aruna Tower Ntinda Sikaali Pini wesangibwa. Oyagala kugenda Dubai, mu Amerika, China, Guangzhou, Zimbabwe, Sudan, Uganda. Aruna Tower siginaako mutawaana. Soviraavu webale kukolagana n'abasajja balina future. Sajja gwokubira nti olina embaga n'agamba weereza bbiiru nakune n'ogisindika budget n'agiraba naga oh no problem mbikiri alinze ebyokulya baabo. Naye waliwo omusajja gwoweereza bbiiru kati Sky Pin omuweereza bbiiru y'embaga yo ng'alaba budget oli 6,000,000 n'akubuuza omugole mulema oba aliko ekikyamu okiwulira sente bwe ziba era akayimba akakolawo dance force kokasaba taata kayimba kisebo Enkudi. Teri mugagga asaba nkudi. Kiki? Ono ye mukozi wa keeki abagala okukolera keeki enamba ye zero musanvu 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 zero seven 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 seventy three kinaana mu mukaaga kyenda mu musanvu. Sobola kukolera keeki n'okumukalakata byonna abikola. Asobola okuliibwa. Endala Airtel zero seven five nine abiri mu mukaaga ataano mu mwenda kyenda mu emu. Keeki yeewo bye mugiwulidde. So muwe omulimu baafidde kwanjula mwawukana byonna azikola. Mwana taata kayimba kisebo tuve wano ngenda samira abalala. Tusooka kalakata ebya keeki byanca. Kayimba kitata. Ngendo kulisi. Kiki kyoliko? Omunye. Guyimbe mutuwulire. Omunyo. Ngamba guyimbe tuwa akapera. Kakutereko. Ladies, okay, mukwano gwayagala omunyo. Ono omunyo. Abala mangi manya temuliiyo. N'alyoka atuula. Akimanyi ex yaggwamu afaanana bubi. Akuyisa manyi. Kyawaita, isorebe, mpeereza amalula kya Nyairo, kya Kirabu, kya Prisma bisono. Byonna tagenda binywa naye awumya oli. Naye teebereza ex wo akusinga okunyirira. Akutte iPhone Pro Max agiddemu ali yawunya bulungi. Ebiseera ebisinga Abaganda ffe tulina entondo. Otuuka oyingira tavani nga tebitegeerekeka. Ojja olingiza obanga akimerooni. Entebe ogituulako kitundu ebanga gye bakuseera. Weetwesanja sale bakuweeyo ki? Muwala mugira mulindamu. Kale oba eriyo kakooko mu mpaako. Iiii! Giyite sereti.